kizikiza nti ebikolwa by'okutyoboola n'okuwanyisiganya ebigambo mbakulembeze tebibadde kuzaako yekka. N'omukulembeze w'eggwanga tumulabye enfunda ez'enjawulo ye mwennyini ng'ayisa ebigambo mu kamwa ke bye tutasobola kukiza nti biva mu mukulembeze w'eggwanga. So nsaba okuba nga tusaba ebitiibwa okuwangana ebitiibwa n'empisa mu bukulembeze biviire ddala waggulu okuva ku mukulembeze w'eggwanga. Naye nsaba bannayuganda bategeere kino nti gavumenti eriko amaanyi agasinga egatadde mu kutubba. Mu kutubba okutandikira ku by'obugagga eby'omuttaka zigolodi genda bakalamujja olabe. Kalamujja ekyasinze okuba n'ebyomugagga eby'obugagga eby'omuttaka. Naye buli w'obasima ebyobugagga genda ekasanda bwe tuba tutambula ne Honorable Mathias Mpuuga Nsamba ng'oludda oluwabula gavumenti okuba service delivery ne gavumenti butyabwe ddizaako obuweereza eri abantu mu local governments. Twakizuula nti ebitundu omusolo ogukuŋŋaanyizibwayo naddala kati nga bwetunuulira kasanda abalina ebirombe, bwetunuulira ku nnyanja amagye kati amaato baagafuula gayero, ennyanja erinako abalina okugibeerako n'abatalina kugibeerako. So n'olaba nti amaanyi agasinga bagatadde okulaba buli ewali ekyobugagga ne bakyeddiza bwobubbi. Mumutunulira corruption yeeno mbu abakozi ba gavumenti babbye, abakozi ba gavumenti babbye katono nnyo. Era bwe mba mutunulira corruption yeeno ya 10 trillion Honorable BBSKATI ajayogerako, si eyo gye twogerako. Tuyina ababbye ezitannatuuka mu kitavu. Tuyina abataddewo obutali bwenkanya nga business ya kiwanda bw'esasula omusolo ey'omulala tesasula. So obutali bwenkanya obwe buletedde bannayuganda okuba kati business zigwa. Wano mu Uganda buli andaba nsaba oba tukkaanya oba tetukkaanya. Naye buli akola business bw'otagiteeka mu bukumpanya tesobola kutambula. N'osasula omusolo mwalaali, n'osasula buli kimu, n'osasula license byonna nga gavumenti webyagala. Tosobola bisasula gavumenti business yonna n'esigala nga weeri. Kino nkibategeeza. Solution tuyinemu. Abakulembeze okuddayo okukkiriza mu bukulembeze bwa mukulu Museveni n'emyaka emitono gy'asigazizaayo nti eggwanga lino lya bannayuganda. This country belongs to the people. Bw'ataateekewo mbeere wa bannayuganda kitiibwa mu kaseera kaasigazizaayo tetugenda kusobola kutambuza ggwanga nga bwe tulina dutambuza. Lastly, ensonga y'amasomero ga gavumenti mabega kawo mukiwulidde kigenda kufuuka kya tteeka okunywa amata ku ssomero. Tulemereddwa abaana baffe okuba fiidinga kaakati mulina ogula biteeso bya gavumenti. Tulina okuwanga abaana baffe contraceptives, buno obuweke obw'okumira okutaasa embuto enteekateeka ya gavumenti n'okubanga mu ekyo kyekyeso kya executive kyavudde mu gavumenti yamutulembekeezitekyeganan'okuba nti kyatteeka se mulina okunywa amata mu masomero wadde tusobodde kusasula fiizi naye omwana ateekeddwa okunywa amata kubanga twagala okuzimba akatale k'amata. Mwebale tuwuliriza webale nnyo tulaba webale nga sinagenda wa Honorable Kiwanda aliwo ono paya kang mwami vis and kangave ku kangave mito works yeye baza.